September 2024 egenda kuddamu okubumbuja ati Mickey Wine live concert tusaabale Surubada High School ekutusaka Mickey Wine Surubada King agenda kuchakala jahazi pia munyonyo nga musanvu September 2024 okuingira mitwalo ebiri yepe mitwalo etaano ate emyezi emiliyoni 3 ate tusaabale ku jahazi pia munyonyo kalakowala bamwagala n'abatamwagala abasaide eri n'abasaide eno mwenna mujja muwagire Mickey Wine ate nga werekeddwa kabayimbi bonna kokana bakomedianzi batikitokers sawa 2 ez'okubacanga emiryango giggulwawo toleta fujo Uganda Police eri ku security ebyokusanyusa by'abaana byonna weebiri abaana mubaleete buli omu asinzira okubeera nga ate agoberera mbaniriza ku Fad Pro UG of course akumuli likinga video sharingirako abalala bembaleetedde comment section wansi awo otugenda okubeera nga tetuwesanga tubeere nga tetuwayawayamuku of course ku nsonga eri mu ddiiro gye mbaleetedde abalabire Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Bahrain, Oman, Kuwait, Jordan, Yemen, Jordan, UAE anyongera okubeera nga tebabuuzaako kansuubire buli kimu kitambula bulungi nnyo malidadi sana side eyo abalabira mu ggwanga Uganda wona Entebbe Matugga Uganda yonna n'okutwaliza ewamu namunyongera okubeera nga mbabuuzaako side yawe Canada Toronto namwe mbabuuzaako mugamba mutya America, Washington big up in yourself guys side eri Europe namwe nyongera okubeera nga mbabuuzaako kansuubire buli kimu kitambula bulungi nnyo side eyo kaakati waliwo amawulire agaliwo gembaleetedde essaawa eno obanga tandike ntya waliwo amawulire geofuna muganda wange nebikutabula n'okutabula engeri gy'ogenda okubeera nga ate ogawa abantu naye munaye enzo omulimu gwange okubeera nga ate mbatuusako updates era nga nkuzizaayo mu lumbe lwa Tamale Emirundi yaziikiddwa era nga ekyamazima tolina ogenda kuddamu kulaba Tamale Emirundi obulamu bwo bwonna ekyo ekitabo kyaggaddwa era nga yaziikiddwa naye waliwo byesobodde okubeera nga ate bibaawo mu lumbe era byenkuleetedde nabadde ninze omukolo gw'okuziika ogw'obulungi nnyo then oluvannyuma nzije mbibaleetere biki ebyasinze okubeera nga ate bikola amawulire omanyi wetegereza sayidi zonna biki ebiyinza okubeera nga ate bikola amawulire oba ebyenjawulo ebibeerawo ate ne tubeera nga ate tubikutuusaako maama wa Tamale Emirundi abantu bamutabukidde era nga abasinga batandise okubeera nga ate beewandiisa bawaddeyo applications zaabwe bagamba baagala kudda mu kifo kya Tamale Emirundi njogera ku maama wa Tamale Emirundi Junior era nga maama wa Tamale Emirundi ewavudde obuzibu bwe wano mu mukyala abantu bano bagamba mbu yazze yekubye lipstick era mbu yabadde alabikira ddala bulungi nnyo ne ka makeup kabadde kanoze bulungi awo nno awo wavudde abantu obutambi buyina mu maaso awo nzibyange si byakwogera bwogezi ngenda kubeera nga tebi batuusaako musobole okubeera nga muwulira biki ebyasobodde okubeera nga tebigenda mu maaso side eyo naye nga munaye maama wa Tamale Emirundi Junior sawa yonna agenda kubeera nga ate atwalibwa nga batandise dde okubeera nga ate beewandiisa era nga waliwo omukulu omu eyabadde amukutte mu kiwato naye munaye abantu bayogedde ebigambo awo yabadde ageza okubeera nga atamusirisa kuba maama wa Tamale Emirundi yadde ali mu kutunula mu ssanduuko wali nga womanyi omuntu wabanga alabye omuntu gwabadde naye ebbanga afunamuko okabamuko era of course munaye era wavudde obuzibu awo omusajja ne baleka bamwogerera ebigambo ebiyitirivu mbirina mu maaso awo tula butuuzi agenda kubeera nga te be batuusako ate nawe okubeera nga subscribe ne ka notification bell kakoneko kajja kubeera nga tekakwalatinga buli we naaba ndeese update yonna so kambate video zino nkomawo n'amawulire amala mangi nnyo temuvaawo Fande Kasolya nti obimanyi Saturday blood nze abadde abuuza kato osobola tukoze tutefuna connection y'ennamba ya mukyala wa Tamale Emirundi boy kinkuba kyeyogeza ebinyuma muganda wange tukoze tutefuna akanamba ako osobola okanjiribira muganda wange kankoleza ka video kakyo wano nga kyogera ku TV bana ekinyo kyogera ebinyuma muganda wange iye tulabe wabula mukyala Tamale wakijubisizza n'okuwa bukuuyi tebandeke watugambye nti n'omwami abadde asinga kwagala gwe nze ngamba olimba just ebigambo byabakwata bukwasi ebyabbaabwa byabakwata bukwasi mwenna kati muli babigambo tubazudde waji olugero ne lutuuka nti ekwata omwami tereka muganzi naawe era omuze gw'omwami gubadde gwakukwata kansooke mbanyumizeeyo akagero mu kyalo ewaliyo omuzeeyi ye yakanyumiza yagamba nti ye yalina abakyala 3 naye abakyala abo 3 nga basuza mu nnyumba emu naye nga
abafugisa magezi oba toyina bwongo abakyala tobafuga nga bonna basatu abaleetera buswiti naye kati ngadda wabbali ng'onaamwako kamu ng'amugamba nkubuulire mpaddeko ggwe bali abalala tobabuulira gwe gwe nsinga okwagala bwe yaddanga ewooli owokubiri nga naye amubuulira kyekimu nkubuulire nno munnange gwe gwe nsinga okwagala oli munno tumubuulira bonna basatu ng'abawa buswiti era buli omu ng'akimanyi nti gwe basinga okwagala kakati noono mutaala Tamale bambi omusajja yamuzannya katemba yamuzannya reverse psychology n'amukola ekyo ekyamuzeeyo ono kye yannyumiza kati ye bambi abadde alowooza nti gwe basinga okwagala ye kijja kitya ogambe nti gwe basinga okwagala kwabula olukunkumuli lw'abakazi abalala nga 18 be bakwongerako nze ngamba singa gwe abadde asinga okwagala yali badde ng'abeera naawe wekka naye abalala bangi nnyo kati bba abalala kati bombu tabaagala mbugwe gwasinga okwagala ekyasinze nno n'okunyiiza kwe kugira mu ekyo kikkala ekyo kikkala n'okunyiiganyiiza vidiyo ngikomezaawo yatukolera ekintu ekirungi abakyala bazaafuna bemmanyiiko nti yatukolera enteekateeka buli mukyala n'ebintu bye era nkulayirira nti buli mukyala asigadde mu maka ge bemmanyiiko nze munnange naani munnange oyo gye mwabadde naye wano ffenna buli omu simanyiiyo nze muntu mulala bayinza okubaayo kubanga sinze senga w'abaana nti mmanya buli kimu naye nga nziza nambadde ŋŋendayo kubanga olumu taata abadde ayinza okwagala okutambula ng'oba driver we asula ntebe ng'aluddewo okumutuukako ayinza okukubira mami oli luddawa okyaliwako era abantu abamu badde batera nnyo tula mmotoka babiri olumu tetuba ku mukwano nti oba tugenda kulya ssente bikyaba agenda ku mirimu gye naye ng'olumu driver oba yatambudde biki oba olimu kibuusabuusa tukireke era nga ŋŋenda bulungi nnyo tekibaddeemu era nabali abeeri of course era kikugambye teyakulimbye sobola kyegaana kuba mukwano gwange yannonda n'embulwadde mujjanjabi famire n'ekituulamu ne tutegeeragana era mulina bye mwawandika nti abakazi bayomba mawulire mu ddwaliro biki tetufunangako kuyombagana kwonna era nze nkubuulira nti n'omwami okugenda mu ddwaliro namujjazana wano yali avuddewo enkeera yankubira essimu nga ndi wa mulamu wange namugerwa muganda wange yennyini mukulu wange naŋŋamba jangu ono n'omukulu ono tasiibye bulungi naye ate aveeyo wabula jangu tumutwaleko mu ddwaliro siwulira bulungi ndi mugonvugonvu kyamazima nali wa mulamu wange yasula nabbinga eyo namagoma kyala namugerwa nakomawo wano nali kankitwale saali bwereere naye nali sambadde mu nyambala ate egenda mu kifo ekirala kusinzira bwe nali nenkwatamu byenkuttemu ebibiri ebisatu nentuuka mu maka ga mukulu wange yanzigulira bulungi geeti naŋŋamba agenda mu kisenge omukulu wuuyo ne tumutegekera ng'omuntu agenda mu ddwaliro ambulensi nejja ne tumuteekamu nentambula naye n'omwana omu Nantongo ne Maria abo abaana bazaalibwa mukulu wange nekwegatta mukulu otegeeza ki mu Buganda wange we tubadde tufumba ababiri mu maka muno njogedde mbubi oluganda kati abo babadde lumbuzeemu kakati neŋŋenda ne tutuula ne Junior oyo Tamale n'omwana omulala bamuyita Winnie Nakabugo ne tuyingiza taata ekisubi era tujjanjabye taata nga tuli wamu bwe tuti nga muganda ogambye muyite muganda wange oyagala nkozesa ekigambo mujja wange kigumu naye kale mujja wange olabika kyoyagala. Life can humble you, ne life humbled me. Banange obulamu buno bukuhambulinga kati buuza nze mune nali sibimanyi ng'omuntu waŋŋamba mbu omuntu Jovolaba, I always come out nembagamba. Mbayo nembagamba nti be humble. Okay? Toyina kyofiirwa bw'obeera mukakkamu. Kituufu oli wakabi, oli superstar, oli muyimbi,
oli comedian, oli byonna nga wobimanyi, oli mulungi nnyo, olina akabina kanene nnyo, olina amagulu amalungi, olina ka face kubayiwako amazzi abantu ne baganywa. But just be humble. Bw'obeera omukaka mutolina kyofiirwa, eno ensi bw'ogaana okubeera humble, eno ensi esobola okuhambulinga. Kati ono yakakitegeera nti nensi esobola okuhambulinga, nze nkimanyi. Era nga example ennungi gye nkuwa ye yano musajja wa Mone omuli w'amayirungi. Nabagambanga wano nti let the guy be humble. Kituufu alimu akasente k'abasajja, kituufu alina project gye baamukwasa okuggusa, byonna tubikkiriza. Olina abakukuuma ab'emmundu, emmundu zikusula mitwetwe, bakuwaddemu ne kasente akavimba. But don't just go beating people around. Tokuba bantu obasambe mbulwakuba okimanyi tebagenda kukusiba. Don't do that. Togenda ku kivulu nga bakusasudde nojjako baana z'abantu, logo z'abantu, mbu eyo Sanyuka TV bwebeerako sigenda kuyimba. Don't do that. Tebakutegeka n'omuyimbi omulala n'ogamba nti Palaso wabeera ku nnyonyi eyo nange sigenda girinnya, I'm not going to perform simply because okimanyi gwalina amasannyalaze. Ompulira bulungi? Kati kiringa liri puzzle, bw'ayina enkudi ne bateekako ani gw'atayagala, yenna gw'atayagala ne bamugamba nti ogenda yimba naye, n'ovayo n'ogamba lwakuba nnyina enkudi sigenda kukola na ABCD. Don't do that, because leero kwoli enkya ogenda kuvaako, tosobola kubeerako mpaka. Kyovula basabbuuni twalina simanya zikyapa Nyonta, simanya kyapa Mukwano, simanya Ddimi Lyambwa, kati zi White Star, simanya zaani, bigenda bikyuka. Ebintu bikyuka. Ompulira bulungi, gwe bw'otakkirize kubeera hambu, ensi ejja kuhambulinga. Ani yali amanyi nti Kati MC Kati asobola okubeera mu kifo kyekimu ne Alien Skin? Ani yali akimanyi? Gwe wali okisuubira kumaanyi Alien Skin ge yalina nga bwagamba oyo simwagala, sebo bagoba mu kifo. Nga bw'obeera stage manager najja ku stage n'agamba nti oyo simwagala ku stage yange, bagobako. Kuba yalina amaanyi, nga yalina amasannyalaze, yalina hit ensinge mu favorinze. Not because Alien Skin wali oyimba nnyo, nedda. Sigwasinga eddoboozi, sigwasinga olabika obulungi, sigwasinga akasusu kaliiri, sigwasinga okuwunya obulungi, sigwasinga okwambala obulungi. Byonna zero. Naye abantu just Katonda akuwa favor, abantu ne bakwagala. Abantu Katonda bwakusaako favor, abantu ne bakwagala. Be humble. Kimanye nti waliyo omunaku, waliyo omugagga. Bw'oba osuze olidde, kimanye nti waliyo atalidde. Atalidde bw'ofuna chance emusanga, muweeyo kw'omuwa yaahe agende naye yeetereeze. Bw'osanga omwetaavu ng'olina obusobozi, please give. Because ffenna twali tubaddeko mu mbeera nga tolinaawo yadde, kati at least you're somewhere. Ate bw'obeera somewhere n'oyamba, don't overshout, toleekaana nnyo. Ontegedde? Nempagundi, negundi, nedda. Gwereka ebintu byekole byokka. Kati laba ebifaananyi biibyo. Uno Alien Skin walinda bawo MC Kati. Nenge ekiseera kyaliko omusajja yayimirira ku show n'agamba saagalako logo ya NBS Sanyuka TV bwebeerako sigenda kuyimba, ne babijjako. N'asanga ka MC Kati bami nga kali ku stage n'akakuba kasajja katu kaluyongo. Nenga MC Kati yeetaaga ebikonde, yeetaaga okukwata jiribwa kuwaitiye n'ebizibu bye byalina. Amalala n'amampanti n'okwemanya bintu bibi nnyo. Amalala, amampanti n'okwemanya amaanyi kya bulabe. Just be humble. Kyekimu n'ono mutabani wa Mirundi yakulanga effujjo ku luguudo, abatrafiki ayagala kuba bikonde, adda kuno n'avuma abantu nga tetunnamanya nti omusajja muki munkuseere. But he's a poor guy. He's normal like me, he's normal like you, like the other one. Nga bwoli, naye bwali. Talina kyamanyi ekyenjawulo kyalina nti kitaawe yasavingako mu gavumenti emyaka 12 n'atasiimibwa. Kyekyenjawulo kyalina. But ng'ogyeko ekyo tewali kyanjawulo. Era nze Junior buli olabanga video zange, statement zange zikwatenga bulungi ozisse mu mutwe.
ate bw'onaazikwata obulungi ogenda ku living obulamu obulungi because kati ono omwana takyasobola kukola mirimu gyalejjalejja why yaleegadde olukuba nti waakabi but in actual sense the guy has no job. Muntu wawa gwe gwolaba ng'ayina omulimu naye ng'abeera ku live ku ssaawa 12 ez'okumakya ku 7 olweggulo ku ssaawa 3 ez'ekiro 9 mpaka kikyova olaba nze live nazivaako. I'm sorry kino ngenda kibagamba ebimu ku byanzija ku live nti obwakireeresi busukka n'omuntu gw'otasuubira kubeera ng'atunula ssaawa 9 ssaawa 10 ssaawa 8 ez'ekiro n'abakazi abakulu n'olaba omukazi omukulu ng'ali kuno era bannange jasi mbadde njagala muddemu mubeere ne gundi mube ba mikwano obeere ne gundi n'omugamba naye kugina emyaka 60 plus years maama okolako ki? Temuyina basajja be mubikka ssaawa 9 nze bannaye mujja kunsonyiwa live sikyabisobola ebyo byakaleekereeke once in a while ate nga nabyo binkaluubiriza kati obuvunaanyizibwa buba bungi. Oyina stress za ssente, oyina business ez'okumaliriza, you have to wake up very early in the morning, oba wasuze okola oba biki ng'odda ku live ezo ezakaleekereke obwakireeresi busukka ku app eno. Waliwo omwami omu yakera n'ayiye emmotoka ng'etambulira ku mazzi yayita n'abaana gira okinga ng'oyiwamu just bikopo by'amazzi 2 n'obaako gy'olaga nodda abantu ne basanyuka nnyo bannanga omusajja ayiyiza emmotoka mu bbanga ttini baali bamunyize. Abantu tetwategeera naani okunyawisa emyaka mingi nga bakola okunoonyereza naye kati tebazuula ng'ani yamutta. Mu ngeri y'emu mu Uganda bwano tulinawo omwami bamuyita Kayiira. Musajja ono muyiiya nnyo mumanyi personally kuba naliwukako ku galaji ye musajja yekka mu Uganda agezezzako okukola emmotoka ng'azikyusa okuzijja ku mafuta zidde ku masannyalaze ng'ogivuga nga tolina kyoteekamu. Musajja ono lunaku lumu nanyumyamukko naye mu mboozi ey'akafubo nanyumiza we yali attiddwa bitundu ebimu eby'eggwanga Uganda awo wennyini. Abantu bamukubidde essimu ne bamugamba jangu emmotoka efiiridde wano n'agenda ogikanika ne bamuteega ne baagala mutebula. Bamuyisa bubi nnyo era n'akatambi akayina nkayina wano lwakuba sisobola kukazannya nga bamutulugunya amazima gagatona mu ggulu. Yagenda mu kooti okunoonya obwenkanya omusango oguliko ne vidiyo ng'omuntu bagezaako omukuba nga gwa vidiyo. Omulamuzi yagamba oli tebaamukubako yadde oluyi. Kitegeeza ki mu bino njagala okulabula abavubuka mwenna abayiiya mbalaba bangi eno mukitanya okola ekintu buli wogezaako okuyiiya ng'oyiiya ekintu ekigenda okuyamba omuntu omunaku bwe kankubuulire gavumenti teziri awo kukuyamba. Nkiddamu ababonaabona gavumenti zibalaba naye be baliko obuyambi. World Health Organization tesobola kugaba ssente nga temubalaze bantu bali kalamojja ababonaabona. Ekigambo politics ne politics njagala obyawule. Waliwo owantu w'osolovinga nga gavumenti yeefunamu kati nga bw'oleeta solution ofuuka threat. Abasinga musobola okumbuuza lwaki buli saa tobeera ku live biki muganda wange ebintu byendeeta olumu biyina abantu bebizuukusa kati gaaba oba naadipendingawo nga tebasaba nga buli omu ayiga okwekolera kijja kubeera kizibu. Nange enfuuko ow'obulabe gasobola kunyiiga nga olaba ompise ku mmere ne siyiya nedda. Ebintu byenjogera ebimu mbimanyi nti bireeta obuzibu. Obuyambi bwonna bwonna obw'ekika ekyanjawulo naddala mu Afirika buyinza okuviirako okufa. Nkiddamu omuntu yenna abuusa abaana obanga alinnya mu bizinensi y'abalala gwe bakolera kubanga balya ku bantu ab'ebizibu balwadde biki kati oli omuyigiriza okwejjanjaba omuyigiriza okwekolera ssente ate gavumenti wali bwekola embaliya n'abanaku kwebali bakateeyamba ate kati gwe bayigiriza okwekolera. Kitegeera olaba nti bw'oyingira mu nsawo z'abantu. Njagala obbasaba abavubuka abayiiya oyiiyayo ekintu weewale nnyo kamera beera ne idea yo at least kofuluma eggwanga ate onaafuluma olagewa kuba n'ebweru naye wooyiiya bakwanguyira abazungu mu nsi yonna. Njagala weetegereza omuzungu tosobola kuyiiyayo kintu kyakabi abazungu ne batajja wooli. Basinga olowooza nti n'abazungu bazze baasiimye obwongo bwange bantidde kumbe bazze koppa kyokoze ekitiru. Mu Amerika waliyo balugu waliyo ensujju waliwo obunyaanya buno obuniina gwe bootakyalaba mu Amerika gyebuli abasajja bano baatwetoola.
oza abazungu bazze nasanze omuzungu mu kyalo bajja ne banoonya buli kimu ne bwoba onoonya ggobe e Bulaaya mu Amerika teri kebeera enswa gyeri kebeera eggobe olifuna buli kimu ekirimibwa e Uganda kasooli tumuli emyezi 12 gwe woogamba sizoni si ya kasooli mu Amerika buli sizoni abaayo nakati bwe ngamba ogenda ogula kasooli kuva January paka December gyali soon ensenene singa zikyuka gya ttunzi era bajja zibuusa bali abasajja beetoloola buli Juni n'akakuppa gye kali mu Amerika buli kimu gyekiri buli kimu teri kyoyagala kulya notakifuna mu Amerika n'entuntunu baziina ebitafeeri babiina ebinyanyanyanya simanya ebinyanyanyanya biri ebyedda betwalyanga babiina buli teri kintu kyakulya kiri Uganda nga fuluuti nga bo tebagiina naye ggwe tosobola kuleeta fuluuti waabwe ate nabo ezimu tosobola zifulumya ggwanga ng'ozitwala wamu kyokka bo balina buli kimu okategedde yiiya ng'olekamu balirira famire yo ozikeera ku makya n'ozaalayo omwana manya ebyobuyiiya woolina okubikomya kayiira essaawa zino buli muntu alaga talina bwenkanya kooti mulamuzi okuntiko yagamba omusajja tebamukoonangako yadde naye nga vidiyo eraga wali nga omusajja bamukuba abayiiya mwenna mwebeereremu n'erinnya ne balitwala waliwo abanene abaagala oddiyimiriramu kubanga bo bapulobosize kayiira ono n'agamba katukole kiira kayiira efe tukolemu kino muganda wange yakampola ngoyiye ebintu ojaga kaboogazza munda bw'ozaalayangayo ku mwana kontenti omumuleke kubanga oba otaasa baana taba mulekwa ku myaka emito okategedde